Program Behind the News tekuleka chechimu tutereze byasoba ne tukulaga bikusika amazima genyini omulungi ali Impact FM radio Lwasa Mayinja yonna jeso kwatyo tuwuliriza wasuzotya sebo wasuzotya nyabonate ensinga bwetamanga bwino kwanti eri era nga bweri mu kaseera kano kenyini okiriza obagana ojja biyonga birangibwa ekino ekigamba dda tona mu kwesikana ogomona yake eddagala naye ate mu kubiranga zigeza ne munanga biba bituufu nedda woche tuita persuasive advertisement eyo kino kwankikolebwa yonna gy'obeera n'ekikulu kiri nti igwe abiwuliriza kikyotwa kikyoleka oli abiranga ayaga kufuna nsimbi ate gwe abiwuliriza oyaga kufuna ki oyaga kati olina okulondamu kyogenda okubanga osobola okuba nti otwala muganda nga atuwuliriza nagasi buli kimu kyetulanga kyonna nkiba kituufu naye tulina okuba tukiranga kitukakatako kuba nkitulanga waliwo ebeera nga oda y'omwina okuba mulanga akkiriza obagaana naye kati nno ne tukoma tubagaa nti wetuyite ne mabega tubagaa nti nebetulanga byonna sengejja byeguka nti okozesa nkwaniriza taata mama kaswanga okedde munanga tuize olunaku lwaleero ng'okimanyi ti nno ebyaddala ogera kulya ku nkoko ennansi enkoko gyokubanga munanga ennansi sibuli obuzungu bukiyokiyo obujja kuba lwaza ati bedde munanga emeddwanga bikansa webali nnyo kaswanga okitegedde munanga atuiza no greens n'okuba nti ozirya eba ne tossa mukono ebyaddala buli wogira mboli katono nnyo ombiri bogwadde ekyaganya ekyokuba nti ojja kulwala n'olw'ensonga eyo olina okuba nti ogenda mu maaso continuously ng'olya ku greens ezo emmere terina kubanga ebulako ebivavava ebyo bikulu nnyo eri munange embiri gyaffe n'olw'ensonga eyo tubaaniriza mbere nga at least musobola okuba muli balamu bulungi nnyo bulijjo okugamba nti nnyo ku mazzi amazzi gwe bulamu kasobeera ng'otegedde nti amazzi ganokuba nti oganywa ate gali munaffe amafumbo agaffe sigana agammwe gano somera ag'omu bicupa nedda tugagali amafumbe ge weefumbidde n'ogapaakinga tewali tabbo n'ekimu n'ekyeddagala kasobeera munaye ago gafumbye kubanga obutojja kuba munaye bukendeezezza mu mbeera bwetyo nagamba nti nno muli ennyo tulikawefewaffe oli okuba nti agamba nti mu gwenzi ze tuliye zino tulwanyisa nnyo tula biri bikatunkumu ebinene tuba tudde katunkumu waffe ali omutini oli kuba munaffe ayambako mu kuba nti agagogola ojjamu obutwa mibiri gyaffe kola ku dduyiro nga munange osobodde ebyaddala kubanga kituyambako nnyo nakyo okuba munange embi gyaffe gidawo ne giba nga girimira bulungi nnyo mu mbeera bwetyo mbaniriza program emanyiddwa nga ekiri emabega w'amawulire munaffe atuwuliriza weekend eno mbadde wansi weekend eno mbadde wansi olw'ensonga nti omubiri waleese gutuka gussa n'okuwummula ne bagaa ti oba toguwummuza omusaba ngambye omubiri otoguwummuza gutukaisa ne gwewummuza gwokka n'ofuna shutdown y'omubiri ntiya nga buli akakwala konna kakuteeka bi kati wansi naye kati omubiri gwange nadde siguwummuza ne gutukaisa ne gugamba nti ndowooza ne gugamba naturally nti olina okuba nti owummula kkiriza obagaana naye nebaza mukama nti ndi waggulu kati bulungi nnyo nyiri ddala nsobola okuba nti tusobola okuba ntitukola ne twogezeganya mu mbeera bwe zityo so mbaniriza bassebo ne bannyabo ne programu ekiri emabega w'amawulire bassebo ne bannyabo gwe abadde kimanyi era mu butongole omulangira Kalema Gegange. Program Behind the News tekuleka chechimu tutereze byasoba ne tukulaga bikusike alright buterevu munaffe atuwuliriza African yeyamba tewali ayamba okujja nga gwe nyine gwe weeyambye bwe kitabeera ekyo tujja kukuziika ogende nga tukuziise obulamu bwe butyo olina okuba butambula kkiriza obagaana naye tuwolekere kakati ekiremega amawulire bingi bigeze mu maaso nga bibeerawo mu wiiki eno ebyaddala nga bigenda mu maaso tubiraba yemu tubiwulira amawulire ne gafuluma naye twebuuza ekibuuzo ti agafulumye begatyo gabeera ddala nga matuufu oba nga makyamu twebuuzebuuze bwe bityo naye tulina okuba ntubyeddaamu begaba matuufu tugamba nti kale tukikonamu begaba makyamu oba gafulumye tuganonyerezako ntulaba ddala makyamu lwaki gafulumye lwaki bagamba nti oba olina okuba nti ogamanya gwe ate amakyamu ebibeerawo ebyo nabyo munnange abagambye nti amawulire gana amakyamu gundi alina okugategeera oba mugamutuuseko nga tumulimbye nti makyamu kumbe matuufu oba nga matuufu kumbe makyamu bino ebirina okuba nti bibeerawo ebyo kale wiiki eno muganda nga atuwuliriza gwali Impact FM radio Lwasa Mayinja bannaffe aba okay kana kene story roza nga sinaba kuwa bannaffe ab'Emakerere wasto yadde tambule nnyo wiiki eno yabaddemu state eri mu ggwanga erya America ezeegasse neziga nti ayi kimala
terugenda kukkiriza ife kuba nti mututta nga tulaba. Yes, ensi waliwo gavumenti, waliwo ensi zo nga zakkiriza n'okukkirizibwa n'okutta abantu. Bannansi baazo babalaba bala n'okulaba bati bagaa nti aya baasi kaweddemu nga tolina kuvaayo kugamba nti ngenda kukola kino, naye ate nga balina omukisa nibo balina states, balina kye bayita amateeka agafuga state, kuba bali mu federal states basobola okugaana ekintu singa kyaba nti kino kibi, tebali ngene ewaffe. Kakati kimalina okutegeeza munaffe waliwo state emanyiddwa nga eya Texas. Bano tumanyiddwa nga abacowboy mu movies etulaba eyo, bambala nnyo zigundi ezo shapi ez'abacowboy balula n'okulunda. Texas yegasse yafuuse yegasse kye bayita state ey'omusanvu officially okuwera ennyama ekolebwa mu laboratory. So yegasse ku masaza nga Alabama, Mississippi, Florida, Montana, Nebraska, sako ne Indiana. Ennyama egyo naggambako ekolebwa gye bakola mu laboratory. Nagatino gye tugenda mu maaso eyo bagala okuba nti mwe abalunzi b'ente mwenna mukyalina akajanja kangi nnyo, weetaaga ssente otunda nnyama yo, otunda nte eyo n'ogaggawala. Ati bagala kyo bayinga bakitwala mu kitwala ekyo bagamba nti no balina okumakinga sure nti nammwe babakontrolinga. Mba mbadde nga bali bannaffe balima nagaa kati emmere y'okulima kasolo y'okulima tugakuba tumukola bukozi mu laboratory kalina mmwe ennyama bagamba nti bw'obanga oli wakulya kanyama olina okuba nti okajja bakola mu laabu ne bakasa ku mudala n'okagula. Nejjuka nagaa nti ennyama eyo ekikulu kyebeeramu kiri kimu kyokka nti ebeera nfu nga bw'okiwulira, ekiddako kulwaza abantu ndwadde nga zikansa. Akati bano nabo beegase ku bannaabwe. But anyway mbadde gamba ki nti nno egguli eribadde litambula ennyo limanyiga tuba tudiscussingako ekirega amawulire wiikendi ennyini waliwo okunoonyereza okwafulumiziddwa University eya Makerere Setendekero nenga mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mawuggwe Makerere University Lung Institute ekyavuddeyo ne kigamba nti nno kyeralikirivu nnyo olwa kansa ow'amawuggwe lung cancer okuba nti kesi zeeyongedde mu ggwanga erya Uganda, ate ng'abakyala nabo kati beeyongedde okuba nti nabo bakola ki bagenda maaso okuba nti be bamu ku abo abalumizibwa ennyo. Okusinza kuba researchers bano banoonyereza bagambye nti ebitundu 6 ku 100 ebyabalwadde bano aba kansa mu mawuggwe bakyala, era ne balaba n'okulabula nti ekyetero ekyo abantu bafa n'okufa olw'ensonga nti nno balwawo okubakebera okubategeeza nti ono kansa ekivibaviirako okuba nti bafa. Balwa okuba nti bagenda okwekebeza okuga nti ono kansa. Naga study eno gye nyogerako bagenda nti nno yakolebwa wakati w'omwaka 2019 n'omwaka 2025. So kati bale emyaka egyo 2019 tandika 20, 21, 22, 23, 24 nenga yakolebwa Makerere University Lung Institute nga begasomu ne ba partners abebweru n'abakuno, era batunulira abantu abayitaba mu study eno abantu 705 okuva mu ggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Tanzania. Kwabo bakebera abalwadde 311 babazula ndi balina kansa ow'amawuggwe. Nagamba nti nno ekyewunyiso be kyekyennaku ennyo nga kansa waabwe tawona, alimu ebitundu nga 88 n'obutundu 6 ku 100 be bakebera abo ng'ali mu advanced stages, ekitegeeza stage 3 ne stage 4 atawona. Baga nti bazuula ekikulu ennyo kyebafaanaganya obubonero bafaanaganya ennyo mwalimu TB okukolola akafuba ako, mwalimu okukolola okwo kyegambye, mwalimu okuba nti omuntu akoowa nnyo buli kiseera kye bayita persistent tiredness, mwalimu n'okulumizibwa mu kifuba. Njagala onootinga ebigambo ebyo benjogera mugana wange. Mwalimu okukolola, abasinga obungi bonna abalina kansa baga nti nno alidde nnyo obulamu bwabwe atuuse ku level waliwo kye bayita kasunda bass, waliwo signs oba obubonero bali bagatta bonna nga kubuno obubonero munaffe atuwuliriza. Akasookera ddala kwe kukolola, akokubiri kwe kuba nti omuntu omulwadde buli kaseera aba akoowa, akokusatu kyokuba nti ekifuba mu kifuba kiba kizitowa nga kimuluma. Gaye nti marking obulwadde obwo
obubonero obwo buteke mu bukomera akati ebyavuzulwa bino abaga nti no byalaga nga sometimes ne bibabuzabuzizaamu naga ndi kati abakyala kese za kansa bali bitundu 5 ku 100 omundi ogusozo okuba nti bayita ku baami okulwala langa kansa. Risk factors zo zitwogerako batunya baga nti no abamu kwabo batunya emyaka omulimu gwokola engeri gyofumbamu mposaako neneyise bano banafa banyu bataaba bakomonta sigala taaba naga nti abantu abali myaka 6 n'okweyongerayo abalimi n'abakozesa enku okufumba nti nabo nabo bali mu lusero ly'obuga nti beeraliikirira nnyo olw'ensonga nti bayinza okukwatibwa obadde muno mayiddwa nga owa kansa ow'amawuggwe naga nti kati ate ekyewunyisa kesezi zikuze nnyo mu baana abavubuka abali emyaka 20 okitegedde naga naye siriimu bye bamugjamu teyali nnyo kakwate kubanga baga nti no teyanyo kakwate ekiraga nti no obanga olina siriimu then kansa oba otambule naye baga bitundu nga 7 n'obutundu 7 ku 100 bapentsi byese balina siriimu bokabuka bye bakebera akati ebivambirwa bitya bagamba nti no study eno eraga nti ebitundu 5 ku 100 be bafa kitundu kwa abalwadde abafa ate bafa mu nnaku 10 nga bakabakebera naga nti no kituufu mulina kansa naga nti ekitegeeza wasana okuba nti abantu bakeberebwa okubategeeza amangu ddala nti olina kansa n'engeri okuba nti batuuka kuba nti bakeberebwa banguyiza okubakebera babategeeze basobola okuba nti ojjanjabibwe oba si kyo obeera nga otegedde at least wawooli. Nagamba ekizibu ekyo tulina mu ggwanga Uganda okusinza ku akulira eddwaliro y'e Mulago oyo mukyala byanyima nagamba nti no tewali medical insurance wano eya naddala okuba nti balabirira abalwadde ba kansa n'olw'ensonga eyo abalwadde bonna balina okuba nti bonna beefaako buli omu ng'ali ku lulwe kakati awo wetuli muganda nga atuuliriza nkugambye nagenda layini nga ku bigambo 3 bye nagambyeko symptoms eziri mu abo tuba tukyali awo wiiki eyise bannaffe bagenda okufulumya alipoota eno ate mu mbeera y'emu nga mu ggwanga erimanyiddwa nga ery'abannaffe ali Abamerika mu ggwanga ery'Amerika tulina gwe tuyita wane waffe yabadde nga minisita avunaanyizibwa ku by'obulamu kati eri mu ggwanga ery'Amerika ye abeera state secretary of health so yavaayo n'ayogera ebigambo bigenda okuba nga ffenna tutegeera obulungi ennyo tumanye ensi yaffe bweri ensi yaffe wetutwala era ensi yaffe bwetambula muganda nga atuuliriza gwenyogerako yaani gwe baawa obwa minisita eringa ebyobulamu mu ggwanga eri America gwe bayita Robert F. Kennedy Jr. kakati yavaayo ne balangirira mu butongole nti nno eggwanga erya America bagenda kujja $1,000,000 500 ze bateekamu mu research akola eddagala ery'okugema erya mRNA vaccine okitegedde baaba lwaki nagamba naawe ensonga olwaki bayita safety measures safety measures kitegeeza ki either liba terituukiridde ekyokubiri nagamba ebiseera yagamba nti ndagala lino mRNA vaccine zino ekisooka bagenda maaso ne bazikozesa nga bagema abantu mu biseera mu bitundu biri oba ebiseera biri ebya COVID-19 ekyokubiri nga bagambye abantu nti zigenda ku preventinga infection or transmission owuliriza bagaba abantu nti COVID-19 vaccines zo bagaba eza mRNA zigenda kuziyiza okusaasanyizibwa okutambuzibwa kyokka ne bataga abantu nti ate zino zaali zipromotinga viral mutation through immune escape nagamba nti kyebatagamba bantu nti dagala bakubanga abantu yeri okubagema lyali we balikuba ate likwongera bwongezi bulwadde
kuba ituuka mu birimu eryefuulafuula. Kakati bino sagala kuba nti mbyogera nzekka nakigamba ekyo kuba eno bagita behind the news. Ebise ebisinga obungi tuba twagala tutegeera kati babe musajja lwaki ddala babaninze baninga vaccine zino. Lwaki gambi kino nti nno waliwo ensonga gye babusiza amaaso ne waffe Uganda wano kiraga kiri nti omuntu agenda okukola research byagenda okufulumya birina okuba bitambulira n'ebyo bitamba n'obyo ebyo bamuwadde ssente. Okitegedde akati kansa w'amawuggwe eyongedde mu ggwanga Uganda. Okitegedde mu kaseera kamu nga kansa w'amawuggwe eyongedde mu nsi yonna mu Amerika n'ebitundu ebyenjawulo nga mu Amerika bakizuula nti kansa w'amawuggwe yeyongera olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bateeka gye bayita COVID-19 jabs zino zibakolera mu laboratory kubanga jjukira zino ziba genetically modified gene therapy zibayita mRNA bakyusakyusa kye bayita gundi DNA ebanga DNA ya virus ne just RNA. Kakati bo ne bafulumya ne bagamba nti abantu balwala nnyo era vaccine ne baziwera. Kati mu kuziwera wuya kye baakoze njaga tuulize bulungi mugana nga atuuliriza. Hi, it's Robert F. Kennedy Jr. here, your HHS secretary. At HHS, we have a division called the Biomedical Advanced Research and Development Authority, or BARDA. BARDA drives some of our most advanced scientific research. It funds developments of vaccines, drugs, diagnostics, and other tools to fight emerging diseases and national health threats. Over the past few weeks, BARDA reviewed 22 mRNA vaccine development investments and began canceling them. Let me explain why. Most of these shots are for flu or COVID, but as the pandemic showed us, mRNA vaccines don't perform well against viruses that infect the upper respiratory tract. Here's the problem. mRNA only codes for a small part of the viral proteins, usually a single antigen. One mutation and the vaccine becomes ineffective. This dynamic drives a phenomenon called antigenic shift, meaning that the vaccine paradoxically encourages new mutations and can actually prolong pandemics as the virus constantly mutates to escape the protective effects of the vaccine. Millions of people, maybe even you or someone you know, caught the Omicron variant despite being vaccinated. That's because a single mutation can make mRNA vaccines ineffective. The same risk applies to flu. After reviewing the science and consulting top experts at NIH and FDA, HHS has determined that mRNA technology poses more risks than benefits for these respiratory viruses. That's why, after extensive review, BARDA has begun the process of terminating these 22 contracts totaling just under $500 million. To replace the troubled mRNA programs, we're prioritizing the development of safer, broader vaccine strategies, like whole virus vaccines and novel platforms that don't collapse when viruses mutate. Let me be absolutely clear. HHS supports safe, effective vaccines for every American who wants them. That's why we're moving beyond the limitations of mRNA for respiratory viruses and investing in better solutions. Thank you. Oyo ya minister kati oyo bulamu gwanga eri America. Ngena kujja mukatono nnyo agambye nti nno aso natubuuzako of course ngulidde naga nti nno nze Robert F. Kennedy Jr. sigamba nti mmanyi naga secretary wammwe ow'ebyobulamu naga nti nno ku kisebe kituulako ku minisitule y'ebyobulamu tulina division gye bayita Biometric Advanced Research and Development Authority oba giyite BATA mu bufunze. Nagamba BATA ebadde kwa research ali scientific ennyonyi ddala naye naga nti batereka ssente mu kukola eddagala erigema eddagala erya bulijjo eddala okunoonyeza ku ndwadde ez'enjawulo nakulaba engeri gye basobola okuba nti bakwatamu endwadde ziba zibaddewo. Nagamba mu wiiki eziyise entono ennyo BATA eno kimu kyaffe kibadde kitunuulira vaccine 22 ze bakolerera genetically modified vaccine zino engeri gye bazikolamu era naga okuba nti bazisazaamu. Naga kankinyonyole kino ezisinga vaccine zo zetwogerako naddala eza flu eza COVID-19 nga
akatabango kali aka covid omugalo katulagira ddala mRNA vaccine zino tezikola bulungi ng'omuntu alina virasi nti era ate zongera bwongezi kuba nti zikulinnyako ne zikwonoona naddala ebitundu byo ebisa kye bayita upper respiratory tract. Nagamba wano wali ekizibu, nagamba nti nno eno vaccine kasaba gikozesa nagikuba omuntu yenna babakubyemu ketundutundu kya ekiringa ekyobulwadde bamaze okuba nti bakola. Nagamba nti nno kasooka mukuba oti mubiri vaccine eno ate eyingira mubiri gw'omuntu nekyusa foomu ate nemwataakinga nebeera nga akkiriza obagaana obanga amukubye obutwa. Nagamba kino bakituuseeko oluvannyuma lw'okwekebejja ebintu ebyenjawulo nga babye enkyukakyuka ng'ekola mutation ez'enjawulo. Nagamba leero nti covid-19 afuuse kiri ekyayongezayo nnyo kye bayita omuggalo n'okuba nti abantu tasobola okuba ndi munange beewala okufa. Nagamba nti nno nagamba millioni z'abantu bayinza okuba nti tebakimanyi kino lwaki bafunanga omicron variant eya covid-19 newankubadde ng'ate bagemeddwa. Nagamba kino kitegeeza kubanga babakubanga gye bayita vaccine kumbe batuuka muli ate nemutatinga nefuuka ate obulwadde. Nagamba kino era kigenda eri abo bonna n'abalina ssenyiga. Naga twali views science waffe ntumutunula bulungi nnyo nentunuulira nebuuza ne bakafulu ku kitongole ekya sayansi n'ekyeddagala wano mu ggwanga erya Amerika, era ntukisalawo nti no tekinologi ono abadde badde bakozesa vaccine zino ddala wa bulabe nnyo eri abantu era tumuyimirize bunnambiro. Ensonga lwaki twanandise nate okusaza mu contracts 22 ezibalirwamu $1,500,000 tulabenga ddala eno gye bayita Trouble mRNA vaccine program tugijjirawo ddala. Tegwe kujjawo vaccine zonna naye eno tuwakuba tugijjawo. Osegede munafu atuliriza akati awe tuli oba tugenda mu maaso okuba ntuli munanga ali eyo kakati tuli mu kubanga bino byonna nga bigenda mu maaso wano Uganda ne batuga nti kansa wamagwe eyongedde. Mu kweyongera kitegeeza ki ekyo? Mu mbeera y'emu munanga atuliriza gwali eyo waliwo of course ngoga segwetekere yamaze okuba nti ayogera waliwo omusajja bamuyita Dr. Steve Hartfield yabadde annyonnyola lwaki ddala basazizaamu vaccine etwogerako kuba kati ye mukugu nga dokita yennyini ye yagambye atya yatumuulye bulungi nnyo nga bamu interviewinga katono nnyo. Finally getting, stopping the underwriting of American taxpayer for this experimental gene therapy, sir. Okay, what about Mamuza agakutandika kati okwogera? Hi, Stephen. Good to see you once again. What happened is that the data had accumulated to the point where meta-analysis studies could be done. These are very comprehensive analysis, and it virtually came back consistently that there was no benefit to risk ratio for taking a messenger RNA vaccine. In fact, it was more dangerous to take a vaccine than it was to contract COVID-19 and be hospitalized with it. Ouya kantu wako. In fact, kyali dangerous nnyo, kyali kyabulwe nnyo okugema omuntu okusinga okumukuba akalwadde. Nti okumugema kyabata mangu nnyo than abaafukwatibwa obulwadde. We're now in 2022 that this data started to come out. The side effects for this essentially gene therapy was so enormous and progressive, it was difficult to fathom. And then finally, a few months ago, some of the detailed biochemistry studies started to appear in the literature. And this sudden flood of messenger RNA, it appears irrespective of what the messenger RNA insert is coding for. Just the sheer amount of number of millions of molecules of messenger RNA entering the cell is creating biochemical havoc. It's disrupting protein metabolism. It's interfering with tumor suppressor genes. It's damaging the mitochondria, the powerhouses of the cell. It had to be stopped. Tulife nova omusajja ono Dr. Stephen Hartfield baali bamubuuza n'agamba nti ku minisita w'ebyobulamu
bye bayimiriza n'okujja ssente mu kukola vaccine eno yadda kuba abantu ng'ate ebalwaza bulwaza okyogerako ki n'agamba nti nno ebyaddala the cure was worse than the disease. N'agamba it was more dangerous to take the vaccine than it was to contract COVID-19. Basoni banyabo. Program Behind the News tekuleka kyekimu tutereeza ebyasoba ne tukulaga ebikusike. Okay, egera mu maaso mu nsi mwe tuwangalya mugana tuliza byebyo emu ku ebyo nenga bikyagera mu maaso. Nagambye nti nno omanyanga ebintu ebiriwo ne trends nga ebitambula na lwaki bigenda mu maaso kuba nti bitambula. Kinagamba kiri nti omuntu ateeka akola obulwadde oba atondawo ekizibu n'atondawo abagenda okuba bakinoonyerezaako aye nava nagaalesa solution y'okuba nti ekuyambako munafu atuuliriza akati ebimu ku ebyo muganda wange ebyabadde mu ggwanga erya Amerika nayali mu ggwanga erya Uganda simanyi oba obisobola okuba nti obigatta bulungi wano mu ggwanga erya Uganda nagambye nti bagambye ekisookera ddala kikino abantu abaga nti nno babadde ne kansa ow'amawuggwe yasinga okuba nti akwatibwa abantu abagemebwa COVID-19 mu nsi yonna wuliriza kiro kyegamba kikino naga esaini ziri zisazeeko emirundi 3 ekisooka balina kyebayita persistent balina kyebayita cough bakolola ekifa tekibaggwako ekyokubiri bawulira obukoowu ekyokusatu obuzito mu kifuba kuba nti bawulira obulumi mu bifuba byabwe kati zonna tuzime bulungi nnyo kkiriza obagaana nti zaali za signs eza COVID-19 si kyekyo munagaana eyogeza nzekka mu studio mwendi bannaaye ebyaddala mwendi eno ye programu ebakunya ne beetonda ku lw'ensobi ze baakola I am sorry. ono basonyiwa. Program Behind the News tekuleka kyekimu tutereeza ebyasoba ne tukulaga ebikusike. wammwe abagala obulamu n'ensi yammwe tuba tusimbudde mugana nga atuliza Gwaliku Impact FM radio Lwasa Mayinja message ya lulisa message esimu simewe nagiteeka nikati njirina naga okutuka nga masinikide message yawo ezali zijira ngaya basi magambo Julius yani apo na mugongo bali basinse messages zawo nesa zisoma kuolo tujazisoma maybe mass eyo but njina lere simu etimwe yalikira but anyway ku note musamu note 5 mwenda oba note musanvu mukaga note mukaga musanvu note 2 obo yitatu nga twogera mu kotweye mu kunawe je muri batemuli oba nayogeza nzeka nenchi mirenga nchimanye ekyo mumbera munange bwetyo kale tutamba betyo mpola mukasera kano kenyini gwe munanga Gwaliku Impact FM radio Lwasa Mayinja akati awe tuli alipota yamaze kuba nti yafulumizibwa wane wafe Uganda bakola research iyo mumaze kuba ni mukuwa kakati munange kirinawe erigwe okiraba otya Impact FM. Hello mulangira sebo wange Yesu yebazibe sebo amina sebo wasuzo otya ndasuze bulungi pozi gwe tata tukwebaza nnyo okuhereza obwo sebo kakati nina omwana babalika bamugema COVID naye omwana oli yafuna omusujja gusaategeera geje gwabo yes n'atandika okudevelopinga gamba nti awulira omutima gumuluma awulira amagwe gamuluma tasobola kussa tugenda mu ddwaliro okumukebera nga bagamba alina asima ate bwe bamala omukebera bagamba asima taliimu yes mangu nyo tudduka mu ddwaliro Emityana bamukolako naye eddagala lyebakozesa eddagala nga bagala katumwe kumuweweeza naye tetulaba bulwadde bwonna we buli kati omwana nga agenda ebbombo baddamu bamukeberwa omutima balabe ali atya yes era nga bagamba information yemu nti omwana talina kuzibu naye ngaekituufu kiri kyagamba nkaluubirizibwa mu kussa zirina bulungi kugamba maani bwentambula bulumu mu mpewo bulira bubi nnyo yes ekituufu kiri nti saagenda kungema era awo nagamba wano kankolemu emputtu yes ewaawo twatuuka ekiseera nga toyina woolina kuyingira nga tebakugemye naye ekituufu kiri nti ndi mulokole naye nafeekirira neŋŋenda nekubisiza kaadi yange ku nasa
nimba nayo. Yes. Ate anadda ogigoberera nti ajingize mu kompyuta alabe. Yeah. Ebintu ebimu nina bigenda mpala ddala ebirimu ebyokugemaagema ebyo. Webale nnyo bali eddala. Amiina. Okay, waliwo ebintu byetukola ebyaddala nga kyo ino kikola kkiriza oba gaana. Nga weetagisawo ne wakulimba ojja kulimbawo kasoya ng'otaasa bulamu. Naye okay, webale nnyo bali eddala muganda wange. Akale kyewunyisa mu ggwanga erya Amerika balangiridde mu folo waabwe folo nomale gutya kuba mwezi gwa mwenda ogwe11 Novemba bitanga September nga lumu paka nga November nga 3 balangiridde okugema COVID-19 babafuna kibaita COVID shots. Naye minister nenyini Kennedy yagambye nti bebagenda okugema COVID eri ewaabwe kubanga akyalimu bwe bagema nage bakuba eddagala basinga bungi balwala bano bafa abamu bafuna complications amaanyi nnyo kaba bakoleddeyo kakadagala akalagenda okuba ne babakuba abo balina ebizibu bokka nagamba shots zino zi approved eri abantu abakulu 65 okudda waggulu bokka n'abaana abato singa olina ekirwadde ekikambwe nnyo kibaita severe illness nga gamba obudde bwonna omwana afa nti genda okitegeeza ekyo so ne bwofa obudde bwonna obwogenda kufa bebagee bokaboka abalina okuba nebagema wanagaati mutwala abaana abalamu n'abantu abalamu okubakola ki okubagema okubakuba shot zino mu folo yakyogedde nga 27 guno omwezi gwennyini lwalina ku Lwakusatu ndowooza. Yes, Impact FM wangi mukama wange webale tuweereza ssebo webale kuliza ssebo amanya nze Kayitale Francis eno ku kijjukize Bukakata nsanso kowulira esebo naye mukama wange bannaye lwakuba ebintu bizibu nze ngamba guwandi badde afuna ne ssente ezisinga okuba ennyingi naye babikola nga bano abaami abasomesa omuntu n'abeera omusomesa nga yasinga osomesa abantu ab'amaanyi ate n'afuna akasente akatono. Naye ebintu by'otowonya byebintu ebisinga okuba ebingi nze bannaye nze seegemesa mu bintu bya COVID era nabitya okwegemesa naye era nagobereranga esebo wabula sikyogera nti oba wabeewo n'akunoonyerezaako naye nze ekyo nakikola ku lwange. So bannaye abantu abo nze ndowooza nti babikoze babikola bagenderera abo abasajja kiringa nga bwolaba ebyobufuzi babikola bamanyi era babizeemu babitegeera ababadde just beeyisaako kwagala kulaga nti ekyali kigenda mu maaso. Yes. Nze bwe ntyo bwe nkirowooza ssebo webale nnyo bali eddala. Amina ssebo nze Kayitale Francis Bukakata. Okay, kyebutenda kwerabira kiri kimu nti eddagala nga maze okuba ne balikola of course waliwo abagagga Bill Gates ne mukazi we family yaabwe ya Bill Gates and Melinda Gates Foundation bo baagala bagina okufuna ssente zaabwe kyova president wa South Africa Cyril Ramaphosa yagenda mu kyebayita G7 neyeegayira n'afukamira ku mavivi mu babawe babaire nga bapakingiraga mu Africa baligabira abantu baabwe ne bagaana naga please we want our money mwina digula buguzi kuva ku ffe. Morning, Mr. Kalima. Thanks for the show. This is Chitone Mac from Busia. Okay, I saw people being vaccinated yesterday. Which dose are they chewing? Simanyi tukayo babuuze mugana wange tukayo babuuze bale basokwa ne bakobolira. There should be people to solve problems. Just watch out ampo. Ndiwano okubawa abantu abalina okuba nti bagonjola ebizibu ebyo. Po bwati wagambye. Okay, ebintu gamba byappa ebyo nga simanyi pwaleka muzungu ono awuyo Oluganda oba alina bino bi AI Google Translate ebisobola okuba binyonyo bitwogera kubanga byogera ne by'abazungu bokka bali ate si bano abalungi abazungu abalungi ate bali abazungu bali. Impact FM wangi sebo wange nsanso kuwulira weewaawo taata byogedde byonna byonnaffe tetwegemya kyagadde bange tebeegemya famire abazadde bange tetwegemya ffenna naye Mulangira Kalema kkiriza kyenkugamba oli munnamawulire nagamba ne ŋŋamba bapulezidenti abamu balina okuba nga balina emputu eri abazungu. Yes. Nawulidde Tule owa Burkina Faso
yabbanize n'afulumya ekiragiro ne bookya ekkomyo ly'ensiri ng'agamba nti Bill Gates yakulira okuteekamu ssente na buli kimu n'agamba teriyo omuntu muzungu aleeta kintu mu Afirika nga kirungi n'agamba pulezidenti asobola okukozesa obuyinza bwe era nayekolako okunoonyereza ki pulezidenti Museveni yali abbanizeeko wano mu Uganda nga kiyamba eri obulamu bwa bannayuganda nga kikugira bannayuganda okubanga bali bulungi mpaayo kintu kimu nga kikwatagana ku byabulamu wagamba nti bapulezidenti tugaanye abazungu babakozesa naye tulewuli yawadde ekiragiro babbanize era yagidde amakolero gonna bagooti sigala ngaowereza eggwanga. Okay, webale nnyo bali eddala kakati sometimes tulina okumanya naffe nti bambi ngambe bambi olw'ensonga nti abakulembeze abamu ebiseera ebisinga obungi bakola ebintu bino naye baba bagala eggwanga naye abamu baba batya akati mwana mulenzi ono muyita mwana mulenzi kubanga muto Captain Ibrahim Traore owa Burkina Faso bw'omulaba engeri gye yajjamu be basajja abajja nga bazze mu bigere baasoma ne bayigirizibwa kye bayita omutima ogwa Thomas Sankara oba mumanyi Thomas Sankara yuko president gwanga ne ya Burkina Faso naye ate munywanyi we Blaise Compaoré n'amulyamu olukwe n'amutta ye n'afuuka president nga bamutaddeko bennyini bamuwa ebiragiro naye lwaki bino mbigamba nti ono bayita omutima gwonaga ekimala kati webaana aga nno azze omwana omutweninze ng'akyali mwana muto n'alaba byonna ne bigenda mu maaso so tabiguddemu ng'ate president bigwa mbugwi naga nti abiguddemu naye kati aseeba Nansi waliwo enjawulo era abawo enjawulo bwetyo so n'ensonga eyo president Museveni kye yakola wano kyokka mpozi ekyokuba nti yagenda nti ebisiyaga tujja bikkiriza wano ewaffe Uganda naye nga gantino bonna ne kwa Pan Africans naye ate waliwo omutima guli ogwa Thomas Sankara gwe batambuliramu gwe batambuliramu guli ogwakagala ensi ennyo Thomas Sankara tukisanga yagamba nti ekkiriza obagana omusaala gwonna wakinfuna omusaala munene nga n'abantu bafuna omusaala mutini abalala bonna nagwo omusaala gwonna teyeetaga musaala ye yeetaga just kuba nti asobola okugenda ewa nakola ekintu alawense nakola ekintu nagwo omusaala bakolemu ebintu by'amakulu byonna so abantu bwe batyo naye bamugjawo baga nti bamugjawo naye avangayo ng'agamba nti abazungu balina okuba nti baggalewo amakolero gaabwe gonna bali nga bannansi bafuna emirimu mu makolero egyo bwe basinga obungi ennyo nagamba nti emirimu gisinga obungi bannansi bagikolenga wano lwaki ebyamaguzi byaffe resources zaffe zonna ebyawuga gaffe bitwalibwa bweru so bitundira wano tufuna sente ate empitirivu ennyo so niwesanga mbe nina kasaba byogera ebyo naga nti okay kasajja gwolesa olugezigezi kalukujja tukunyige si yeyeka bojja mu Patrice Emery Lumumba mu DRC bwekyo bwe kyali era nene bamulyamu olukwe bakozesa munywanyi we baani Abamerika n'Ababirigi bakozesa ne bamulyawo si bwe bokka mugana ng'atuliriza bogenda wa Samuel Machel eri Mozambique mugundi banafa emirimu ebatandika yaga nti naye kijja kimala ye bayita mukazi w'ennyinnyini Gwesa Machel yafuuka mukazi wa Mandela waddako naye nga mugaba mulagira kola kino so niwesanga nti bambi basajja tuba ne ba president Museveni wano ebiseera bisinga obungi nabo batyamu ne baddamu Kemega naga nti tujjeyo omutwe ennyo ne tulina kugujjayo nnyali sukeredde nze tuli ffenna muganda wange Impact FM kwoli hela webale kuwuliriza taata onolajja ekiboga yesebo kati nze kyembuuza mpulira mbu babazungu tebasiga sirimu teriyo ddagala lijema okay nga bowe batasiga ne balireeta kale anaye pogomu ya sirimu nze tujja gikola pogomu nga yaayo ebyaddala ekyo tebagamba nti abazungu tebasiga sirimu nedda ekigambo kye bayita sirimu tulina okitegeera n'ekigambo HIV no kitegeera ekyo ekiriyo mbu abazungu tebasiiga siriimu tekiriyo ekyo lwakuba obuzi bonna obwa siriimu buli ku kiwali definition yakyo n'enkebera kuba bagamba nti bakebera ng'olina siriimu wano Uganda n'obuuka n'ogenda mu America nti olina siriimu Uganda ne Kenya ziranaganye nga America ne Canada nti omuntu bamukebera nga alina siriimu ng'ate n'asala ensalo nga talina siriimu lwaki
biira bwe bityo oba tebaye eddagala lya siriimu omusajja gwe bayita Dr. Eddie Graves omusirikale gwasa okuba eddagala nagamba nti yiwukira bulungi nnyo naga n'okwona awonye yali munnamagye bamuzuddemu nti alina akawuka kayita mukenenya akasaasaanyizibwanga abasiyazi mu ggwanga erya Amerika mu biseera biri ebyo biseera byo7 waga teri ddagala ate ye yawona atya yava naga eddagala gye liri bulungi nnyo lwakyogera bamuteeka 43 buziba 6 wansi kale kyova nti no bagamba nti siriimu kye bayita AIDS mu nsi yonna ali economical kitegeeza ali political obaga nti ali economical kitegeeza nti ensi nyingi zimulyako nagamba nti nno abasajja babiri abava ne bagaba bayina mu bazudde akawuka kano akaleeta mukenenya omu mu Faransa omu Mungereza n'omulasi omu Amerika omufalansa bamuyita Luc Montagnier ate omu Amerika bamuyita Robert Gallo ekyewunyisa bombi bano bwe tuwogerako bakola akawuka kano era ne bafuna n'awaadi akati buli ddagala erikolebwa kimuyita ARV muloza mufuna za bwerere nedda bo amawanga gombi ago gafunako 50% 50% ku buli mpeke efulumizibwa okimanyi kyekitegeeza ekyo business kali omujjawo leero noga nti avuddewo kyekiddako muli leero bagambye waliwo ka shots bakuba empiso nobaira mbu ogiddamu gyekuba myezi 6 lwaki goza teri ddagala goza kyekitta abantu tuli byogerako okuba ekitabo nkiwandika kigenda kuggwa bali mu kireviewinga tujja byogerako ebyo lulala muganda wange ebya siriimu bingi nnyo nga bwokibya kubanga negambye it's economical, it's social, it's political ye siriimu oyo Impact FM kwoli wangi webale kuwuliriza nnyabo sebo nze mbadde nsaba kutuddiramu omwami olinga ayogera ku vaccine nga bwezi ebyobulabe mbona oba omaliriza okay kale Impact FM kwoli munaye vaccine nga bweri ebyobulabe kama obudde bunanzikiriza waliwo minister okay nina minister nina ne dokita nyini yagambye nti ensonga yategeeza minister kwa minister yagambye yabulabe nnyo oyo minister kati mbakugu bennyini abagikola bennyini gwe gambye yena ava n'akawaŋŋamula ye kuba yagambye ga twali tugistopinze kubanga yali yabulabe okusinga ate obulwadde bwennyini Impact FM wangi era wangi esebo nsanso okuwulira naye lwaki abazungu abo bwe basinga ebikolobero ng'ate bagagga balina ebintu bingi lwaki bwe basingamu ebikolobero ebisyaga biva ku ki nkigadde mutabani wasanasi namaina nga ndiwo buli okay lwaki abazungu basinga ebikolobero ate nga basinga ki oli agawe basingawo amagezi n'obusiru tosobola kukyewala ekyo kubanga oli aga nti mukola ensimbi oba weetaaga waga okukola mu ensimbi okitegedde mukola ensimbi weetaaga waga okukola mu ensimbi kinyinza okuba nikuddamu ekyo Impact FM alo mulangira wangi sebo bane mwebale tuweereza weewaawo taata nga mwebale kubanja bulamu bwa bannayuganda sebo ndeka bampita kafero kyali sinzidde wano buwama sebo naye bwe tudda ku kyebino byebikozesebwa ebyo abasajja abo abazungu bebatukulanira wano mukama yatuwa buli kimu kyetusobola okukozesa era abakugu tubalina amagezi tugalina ebintu byetulina wano e Uganda oba mu Afirika bisobola okubeera nga bibeezawo obulamu bwaffe bulungi nnyo naye olwokuba nti wano Uganda oba Abafirika twagala nnyo ebintu ebyamangu yes yinza okuwaayo ekyokulabirako ekitono nti bino byetukozesa kati ebiragala byetufuulira omuntu osobola okutabula kamulaliwo yes n'oteekamu evvu nga tolina kemiko ndala yonna gy'okozesezza butereevu n'osobola okutta ekiwuka ekibadde kirumbye ekirime ekyoba kyannakati oba kirumbye ku ntulanga eyo butereevu
nga tekirina effect yonna egenda okwerangira okosala obulamu bwo. Naye Abannayuganda tuve nnyo ku bintu by'abazungu abo. Mu nsi muno ndabira ddala Katonda yatuwa buli kimu obumanyirivu, buli kimu yakituwa naye lw'okuba nti tubuukira nnyo ku bintu eby'amangu mangu n'okufuna ssente ez'amangu. Weebale nnyo bali eddala. Era singa tubadde tukola okunoonyereza n'abo abasajja bandibadde bavaayo eyo mu tekinologiya waabwe ne babeera nga bajja banoonyereza ffe bye tuba tufumbudde wano mu Afirika. Amiina. Mulangira weebale kuweereza baabwe. Kale ssebo. Okay, obudde kabumpeddeko kanfuna ate muna kanjire ndooza bwana magambo agambe nti no let we Africans use our local tools. Okay, magambo Julius watu wagambe weebale nnyo bwana magambo kituufu nnyo ekyo. Basi nkane ntumungi ogunaddako omulangira Kalemage gange be bulungi ebyaddala era weraba nyenze. Hi, Stephen. Good to see you once again. What happened is that the data had accumulated to the point where meta-analysis studies could be done. These are very comprehensive analysis, and it virtually came back consistently that there was no benefit to risk ratio for taking a messenger RNA vaccine. In fact, it was more dangerous to take a vaccine than it was to contract COVID-19 and be hospitalized with it. Now, we're now in 2022 that this data started to come out. The side effects for this essentially gene therapy was so enormous and progressive, it was difficult to fathom. And then finally, a few months ago, some of the detailed biochemistry studies started to appear in the literature. And this sudden flood of messenger RNA, it appears irrespective of what the messenger RNA insert is coding for. Just the sheer amount of number of millions of molecules of messenger RNA entering the cell is creating biochemical havoc. It's disrupting protein metabolism. It's interfering with tumor suppressor genes. It's damaging the mitochondria, the powerhouses of the cell. It had to be stopped. Program Behind the News tekuleka kyekimu tutereeza ebyasoba ne tukulaga ebikusike.